Nzira mu kwaniza ku programu eno ddembelyo kuna kuno lwomukaaga ku television yo enganzi WBS television nga omugenyi gwe tulina olwaleero Ronald Nsubuga bali mwezo nga tugezaako okuyita wano nawali. Kakati mukulu Nsubuga ababadde babadde bawulira bye tubadde tugera na kyetu naye bangamba nti oyagala kwesimba weyo nakawa yeso so singa mu bifo bidebira nenga omulema naye lwaki oyagala okukozesa obulema ate ngate neri osobolayo mubalema olowooza nti gyono oyitira amangu sesibe mbalema okay. Nze nesimbye nga meya w'abantu bonna nga sisosodde ate lwa nsonga eriyemu nze siri musajja mulema abandaba era abampuliriza obulema buli wano newankubadde okugulu kuno kwavaako mu accident nga wemukulaba naye bangi era bangi mubalema abantya balowooza nti akaseera konna nzijja okwambala ekooti eyobwa MP mubalema naye nagamba nti no amagezi gali wano n'obusobozi mbuyina ate nga n'amaanyi ngayina agasobola okukolera omuntu wa bulijjo nali kansala era saali kansala w'abalema ne mpangula ekifo nawangula abantu bataano jagala okutegeeza batuwuliriza nti nze ng'omuntu omulema ate nga alina obusobozi atali mulema wa bwongo omulema w'okugulu ekifo ky'abalema nga kansala w'abalema ku district wali nkyagalamu mulema nti bali mwezi wemba wali nga ndi mmeeya ebintu by'abalema bye balina okufuna mbikkiriza wansi ne mbiteeka wa kansala ate ne mulondola wansi kula nti bituuka kala ekifo ekyo nakyo saga tukifiirwe kubanga njagaliza abalema njaga kati wembeera ngenze ku kyabalema ani anaatwala kino ekyobwammeeya ani akisobola tewali akisobola sinabakulaba yasobola kifo kyabwammeeya tobulaba nti n'abaliyo bafeirinze kati nze nkola nga mmeeya era wenjogerera ambulensi egenza okutwala abantu mu ddwaliro lwaki meeya gyali meeya ali wano kati wayogera naye meeya wa gavumenti gyali so yeebasi gyali naye waliwo meeya akolera abantu bali mwezo nze nakisanga ekintu kimu mbukulembeze bwange njagala abantu abalamu kubanga abantu abalamu be bajja okumpa akalulu kiki kyengezaako okukola kwe kulaba nti omuntu waaba alwadde nsindika ambulensi egende mukime mutwale mu ddwaliro kati olwo ndokendabe gavumenti wegana omujjanjaba nga tuwa emisolo olwo ojja kundaba era bulijjo bandaba tinaye kyo nebaza katonda nti abamalwaliro bonna bantegeera era kati bembasukumidde bali mu kubajjanjaba lwaki kubanga saagala kulaba bantu bafu sikwata sente zitwala kuguni nti ono yafudde nga yeebasawo mu keesi sisobola kulabira mwanawo mwami Drake nga wosobola okulabira omwanawo njagala nkujjanjabe ng'okyali mulamu ontegera kubanga gavumenti ogisasula omusolo ate wali eddagala mu ddwaliro nwenso dakale ogenda olifune nga bali mwezi yayogedde don't joke ogamye nti olina amagezi oba oli ogamye nti olina amagezi oba oyogedde otya sitegedde kanzijukiza olina amagezi oba oli mugezi ndi musajja mugezi era yaweebwa ekitone kyamagezi anti kati omuntu kati nze omuntu otegeerera kukiika amagezi tunulira byenkozi byenkubulira anti biriwa byokoze byenkoze mbinyonyodde nti nze omuntu mu kifo ky'okuyamba omuntu omufu afudde mu keesi nkukwata ng'okyali mulamu ne nkuteeka mu ambyulensi oba emotoka yange nekutwala ekyo kiraga kya bugunjufuembyulensi si yange nkuba naku essimu n'ogijjawa nogimpirizira gavumenti kyogamba mulala ate ani akisobola awo tewali tebakisobola n'amagezi tebagayina tebamanyi nti osobola okukozesa gavumenti structureinfrastructuresinze nzekka naye abakozi tebanaba kukitegeera ekyo nti kiyamba omuntu ekyokubiri nkozesa emotoka yange era kati wenjogera emotoka yange yetutta abalwadde mu ddwaliro nze ndi wano mu studio aliwo akikoze batono mpozi nambozi ate tebali mu nakawa lwaki abantu mutegeere mmwe bannabyabufuzi lwaki oyagala okutwala amabugo ku ntaana olioka ogogerereko okole obululu n'olema okujjanjaba omuntu nga mulamu ambulensi weesiri naye tosobodde talaga kulaba nti abantu bayambibwa kati ambulensi gy'otaddewo
oje tuare kati erijo jo mtu a erijo mtu ala yo walu wala mu barungi chem followinga nzengo omuntu afunye dagala nti yes beautiful wota afunye dagala bagenda kungu aku ngani anagwa uzanya no kuzanya nze munze pali mwezo bangu ako sebo gwegendo buso wali wogo natu basa bawa no omuntu wana emula go sente bilioni 3 okumwa parating Nesu tukane ngenda ngamu mukali mugano mu operatinga. Omanyi waliwo musajja omukubiwe wagenti wakuwa ke bikono. Hii nakuba antu. Waliwo musajja gwaita kasi asikire. Omanyi. Asimumanyi ulunjo. Kasi asikire. Asamtege. Ate Muhammad Ali. Oyo mumanyi. Oyo mumanyi. Hii. Naye bwatu bwe yakangisanga abantu. Ah sikanga bukanzi. Era wenyera muringi punch zikasuka. Hii. Naye ate ku ground nze mukolera abantu ekyongezi wala. Deto omuntu kati nga yagala kuguru nga yakutuka kola wataddeyo nga atambula. Nina robbing skill. Enako zina robbing omusajja bamuyita Bill Houston. Yava mu America navuga ennyonyi ye naleeta wano obujjanjabi bw'abamatu bakiggala. Era WBS yemu ku yatukolera obulangu wano bwabwerere. Era mbibaza. Ne tugenda ku Serena Hotel ne tugaba obuma bwa biliyoni miliyoni nyanya twagabira abantu 5.5 ze biliyoni 2 n'ekitundu nazirika mu Uganda ani amuyise bali mwezi lwaki kubanga manyo mulema obuzibu bwayitamu kati oba yagala amaguru gana gakutuka ku waliwo leda abagatuwadde mulete omuntu nga mwana muto wa myaka 2 n'okuka wansi bamuwe okugula demo atambula abelembo ku nganzi naye wane katali mwandoza bagaba tebagaba bya sente n'emigo bugo bya sente Omuguru gwa milioni nya. Genda luddawo wonna gwa milioni nya wonna. Kati gwa no bana gwa. Rotary yampa gwa bwerere. Era bangi bayambidwa rotary. Bana abagaba bayita mwami Ivan najja nantukira ne nkunganya abantu ne batwala. Ne baba wa amaguru gwa bwerere. Antu kati oli ajja kumbuza ato omukono. Omukono tubanda wakujireta. Naye najjo bagenda jireta. Hi. Ye mukulembezi w'abantu. Tuwetaga kubantu oyina okolera abantu. Wetaka kubira mu bantu no manya bizibu byabwe no sobola kubakulira kibitaga batayitoke omanya nera kire eri abantu bajja ku president yomusajja wa mujewa ibali mwezo asimu ngenda chikulekera hi ate munakawa toyina wo imirira go genda wali ku stage obuzo bali mwezo bajja kuleta direct home mutungo nenga tena sura kuna awe gundi ebugolo ebukota enyumba eri mumba pangs mutungo yowali amakaga okay hi So oyina ke wekolede. Chotobuza. Kasto somesa omwana. Gende wafe na chuogo. Gende wafe na chuogo labi. Mama na chuogo kumwalo. Mama yisubu ge expedito ya nzala. Ontekera bulungi nyo. Obuze bobe nyini bafuna omusala sente mmeka. Neru wati basomesa abana. Kati abana baba kolede baba zimbi da mayumba. Ontekera bulungi bafuna omusala. Nina mwanyi naziba njita jakana, tilda jakana ne bawe. Bawe niza omusala buli mwezi kusasula mama lwachi. Kwanga ya somesa, musomesa abana, umujio kufuna mu. Olina abana bambina? Nse ninomu. Ii? Ii. Lwaji. Nsonga yangu ya waka. I like that. Ii. Ya waka. Nsonga ya waka. Ya waka. Ii. Mami duze, chichu. Tukolera abakulembeze tuzukuke. Ebya wakati tukolera abayagala kugira. Asubira tawano kujja kwa mazo kubuza madam. Eh. Manyi nti ondengera. Era manyi ndo tudde. Ee. Oyo muchalo oyo golengero oyo mama nyabo. Eh. Waka gomola nzi simanyi bafana. Simanyi bafana. Okay. Okay. Kakati mu Uganda muno. Yes sir. Obadde mwe ku mali banga. Ee, mbadde mwe munazalibwa. Muwazalibwa. Emyaka emeka. Miaka nina miaka na mwe na kati. Ejoka. Okay. Nokata ata. Tugula ntu kwa nyechitibu. Kakati chicho olaba. Mubiyo bufuzi echiremie. Echiremie number one. Beba vubuka okuchusa obongo wawo. Mwame Museveni ya ingile nsiko ngali miaka jangi. Era watula. Na agambira dala lengere mbata. Lengere mputa ayimba kayimba ako ngali mu sitting ewe. Na lengere mputa, lengere mbata, kati zilize ba traininga, gondi agambira da lengere mbata, tamani tibagenda. Mami Museveni was focused. Ye musajja a planning ekintu emyaka ana mu advance. Asobola nokugamba nti tereka kabalu wako mu myaka ana nja kukubira. Mu myaka ana nakubira na gamba nti
twala kabalu wako kenakuwa miaka ene mabigo katwala uwoli kwa musajja mugeza planning ahead na yefe tulemedwa kubantu tuzukuka ali mu generation ya pe mwazanya ontekera bulunji nyo keka sera abavuka muzukuke keka sera abavuka muzukuke ate chinaku chenda bidadala batan sokoze sababuka mu ngeri embi ntegendo kulete egendo kuleta amatiga mugwanga lya pe mugeza inako ezo neunya okwata omuvubuka n'omusindika owomusajja aliko vice president w'egwanga n'omugamba amukuleka akazindaalo naliwo mirembe gyobote njagala kumanyisa naliwo mirembe gyobote nalaba taata waffe omutogo webasiba ne bakulira kugunninga abadde bamusuuta ate kakabi bamukulira ku mmotoka n'asanya n'aggwawo ennyama ye yenanegera ku luguudo bamuyita akakabira bino byennyini bye bakozesa abavubuka bagenda bibakulanga bavudde mu ntebe n'olwe nsonga eyo nga tutendeka abavubuka baffe tugezeeko nnyo okulaba tetubategeka mu ngeri ennuŋŋamu naye kakati tubakozesa kulwa personal gain kulwa ffeffe nnyini okwata otya kazindalo kasike ku mwami Drake Sekeba okasike otya ku Gilbert Bukenya ogenda otya n'okuba prime minister Kikonde betutraininga tubegendeze tutunulire Gaddafi nti yali muganzi mu nsi ye naye abavubuka bebamu abaamutta bebamu abaagira n'omulambo gwe tutunulire n'abakulembeza abalala nga mubutu omala leero oganja naye omala okufa bali kikola omulambo gwo by'otendeka abavubuka okukola kati bajja bikolako gwe wennyini so si mukulembeze wo ali mu gavumenti yekka noone mukulembeze yenna ali awampuliriza mwegendereze nga mutendeka abavubuka mwebityo bwebeera ku programu ya feno ddembelyo nga bulijjo ebirowoozo by'abantu osanga lyeddoboozi lya Katonda simanyi tubadde ne Ronald Nsubuga bali mwezo ku programu eno ddembelyo ate okutuusa ku lw'omukaago olujja Drake Sekeba ku lwa bannange bonna n'omutesitesi walusi mayanja mubeere bulungi mweraba.